NUP wemukoma okulowooza. Government eno wetandikira. Bye tulimu leero mu 2024 abasajja babirowoozaako dda. Goloza sente zitabudde NUP. Ani yali whistleblower? Kwa Bobi Wine agamba nti yasooka okumanya ku nguzi ya Honorable Mpuuga ku Twitter. Ani yajja ebyama mu parliament n'abiteeka ku Twitter? Ekibuuzo kyembuuzizza okimanyi. Manyi zino programu zange si za basiru. Za balowooza. Okay. Information yafulumira ku Twitter. Ngiraga nti Honorable Mpuuga yafunye ssente. Ne bakamishona abalala. Ngiraga ne speaker Anita Amongi. Ani yabiteeka ku Twitter? Ye yabitweka ku Twitter yabijjawa. Bw'olitegeera the whistleblower yali ani eyakwata ebyama bya parliament nga bituufu n'abissa ku Twitter ensi yonna weebirabira ye ekigendererwa kye kyali ki? Omanye NUP muyinza okwesanga mu lutalo luteeketeeke nga n'aluteeseteese temumumanyi. Mwenna muli ku ssente. Honorable Mpuuga yafuna ssente. Honorable Mpuuga. But who made the country to know that actually kwafe twaite tubimanyi? Bobi Wine amala kubyogerako. Bobi Wine tumubuuza wabimanyi otya ku Twitter? Siba parliamentary expo okulabisa obuli bw'enguzi obuli mu parliament. Buli wosanga document eya government ku social media ngeri authentic nga ntuufu, think twice. Oyinza okuba oli muzannyo omunene. Omanyi tuyentwana entalo ze tutamanyi wajje zivudde.